tukwaniriza ku mukutu gafogwa DSTV ya DSTV nokubanga mutulaba mutulengera amanya Serveri Godfrey Muliga ibinji aje Salima wali wano aje Salima uliutia mamukono original wedda achaliyo abantu tulaba buli mikutu ejenjawulo banemwe bali kutugoberera Virginia Salima nsibambira okuseni mukyala muzera ngonge ngandi wano okwogera ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga mwe bali kugoberera sigitirira kubanga era bagamba nti ekiri asigadde ekiri atabaala kyekiri anasigaddeeka gwe n'oba okyali eyo kwekukumye mu gundi nti kubanga bazebeze bajja kunkola we bati gerijja okusanga oli yagamba nadduli oyo bambi yaji nadduli yayogera ngamba nti obulonda mpeke tebugaana njala kugwa lugero kali tujagana kwogera ku nsonga ziri genda maaso mu ggwanga nga weekwasa yali kakati byomala budde kubanga era temo ojja kutuuka oba wakufa tojja kuyinza obutafeera kiba kiri kituufu ennyo so kakati ebintu by'okuddawo tulina kubeera ku mulamwa kati Salima ebirigenda maaso olwa tugenda kubeera ku kiriwo waliwo ekiriwo omubaka wa palamenti owa Mityana kandi waffe Richard Lumo muganda wo ogenda mwegaana simanyi oba wangu kubanga nabadde mpulira mbwate wa maama ate Lumo mwaliko erinnya Kizito Lumo Kizito Richard babulabula amanya simanyi sometimes abamu baba beteeka bwetesi mu Buganda toyinza kubeera Lumo ate n'obeera Kizito tekiriyo palamenti yamwadde kibayita oluwummula agende ateeketeeke kubanga yasabye alina ekiteeso kyagala okuleeta palamenti ng'ayagala oddo oluwabula gavumenti n'omukulembeze waalwo natera okusinda lead of opposition alondebwe babaka ba palamenti bonna naddala bavuganya so si kulondebwa kibiina kati lwaliro Ssenyonyi yaliwo talina kulondebwa mukamaawe Kyagulanyi Ssentamu alina kulondebwa abaka ba palamenti abavuganya gavumenti munda mu palamenti muli naye ate ekyo bwe nakirabye nekyongera okwogeza bangi ebigambo kakati era byomugule bagala demokulasi yagambye ono yennyini omukulu omubeze w'ekibiina ekisingamu ababaka abangi ku opposition atuwa amannya nga 3 gegaba gakubwako akalulu ba opposition member abalala naye ba opposition member abalala mbuuza ba independent bagwawa independence tebagwa mu opposition baba wakati yawo abakugamba tebaliko mu balonda kino nakimuku kubwayiro bw'anaaba ayanjula ente kuba bamugambye agenda ateeketeeke bayasabye ate naye nze neewuunya ate mune bamugambye ayangwe kati nze neewuunya kwegamba kati agende akiteeketeeke bulungi kijje kigenda kukola eno lugimu oba kigenda kukola ejja ebibuuzo ebisooka kubanga gundi esigazaayo omwaka gumu ono yalondebwa dda ate kati Ssenyonyi nkiba tekimukwatako automatically ne bwe banaba byanguyiza batya kubanga ye yalondebwa dda kibanga abategeeza nti bapulaningira palamenti eya 2012 bateekera kwegamba palamenti eye 12 kuba eno si ya 11 nedda si 2 wabula palamenti eye 11 eye 11 kati ndoza bapulaningira eyeddako eye 12 kubanga kino kyama toyina bwokyanguya ate kati bwokireeta ate baddemu balonde tekisoboka no bapulaningira eri ejjako no tetusobola kukkiriza naawe baagala kati omanyi yakugambye ekimu kukyavuddeko entabuka Ssenyonyi kugana palamenti yatugamba Ssenyonyi ngalidde opposition yayisizza ekira fati yagamba kiragiro fati yabebuuza nako ng'abo abavuga nti yabebuuzizzaako yayisa biragiro n'agamba abaka palamenti bavuganya
temugenda mu nkiiko ziri ez'eggulu eza regional sittings eza parliament zebatulamu okutambula okwo nga babadde eggulu yabaganye kati lumu agamba Richard Lumu nti ayinza kyo tutwala ng'obwana obuto kozi lumu wa kibiina ki wa DP teyabaddeyo tebabaddeyo aba DP kati DP ne NRM bayina enjawulo kiki byanjawulo kati ne DP naye ekyagamba nti eriko position tulira bibyo mawaliridde abatali mu gavumenti kati atasobola okugaana bya gavumenti byekola akyasobola ogiwabula takyasobola giwabula kyogamba nti lumu byateesa bino bya NRM kubanga kati DP tekyasobola kuwabula te gavumenti kati oyagala mawa agamba atya agambe nti nkoze bubi wano ate nga yakikola mawu yakikola kino no mawu kyengeza kugamba ali mu gavumenti yakola naye omukago takyasobola kugiwabula takyasobola batta omukago gwakolera wamu kati Richard Lumu akolera mawu akolera NRM kati byagenda okuleta kuba kati Ssenyonyi bwe yali agamba bwe yali agamba mbu tetugenda Solika agamba mbu teyabayita omusajja akiteeka mu blueprint ffe twakiraba kyonna yagamba nti kiki ekitutwala eggulu ensonga ki ze tugenda okuteeseza eggulu ze tutasobola kuteeseza wano bwe tuba tugenda eggulu tugenda kufulumya ssente nyingi osiitingi kubanga baba balina okutwala gundi zonna ebigenda okukola wali eri babiseetinge bupya ezo ssente za muwi wa musolo n'agamba nti ebintu ensonga zonna bwezibanga z'eggulu tusobola bulungi okuzoogera wano kati tuba twongera ssente zeyongera kusaasaana siraba nsonga lwaki tutwala sittings ez'eggulu kati ekyaddiridde okimanyi bwe kyatuukire baatuuse okuwa ababaka ba paalamenti ssente bagende eggulu bonna facilitation eyo eri nnyo okuva kwene ebaddewo ne babawa ssente bonna twawulidde ba ssente meka nezigenda ku akawunti zaabwe bagende eggulu kati ekisinga okunuma nabadde ndaba paalamenti eggulu bwe yatudde tayewa yeyabadde mu ntebe ne batandika okugamba buli memba wa paalamenti nasuka nze ndi wekigudu naye tetulina gundi health center teyina kino health center teyina musawo ebyuma weebiri teyina musawo twagala gavumenti ewe abantu sente oluguudo luno tayewa n'abagamba nebanange ekyo si kyekikulu kubanga ffenna nange bwe nayogera ebyewange nabyo bingi nnyo naye twagala tulabe tufuna tutya ssente okugonjola ebintu ebyo kati bayina ebizibu bwe bityo bafuna batya ssente gavumenti erina ssente zigonjola bintu ebyo naye yafunye ssente ate omutitimbe gwe tutamanyi muwendo ogwatute paalamenti wa eggulu okutuula kati bamaze okutuula kiki kyebagonjodde ekitandibadde kyagonjoolwa wala kakati yo point nti Ssenyonyi yagiraising kati ewaka Richard Lumu kyagamba nti ye nga bo teyabayitako kutuula wamu ne bateesa no ebintu babyogera bwe kankubudde Lumu takyaliwo opposition yensonga lwaki teyalabye ekintu ki bakyogera nakyogera buli kaseera nagamba ensonga zonna tusobola ozidisikasingira wano kino kwonoona ssente zamwe wa musolo so okuleeta ekiteeso spirit gyakireeteramu si yakuba nti ontakoze buli buvunanyizibwa oba gamba lwakwa tebawuliziganyizibwa like kirimu obusungu nedda Lumu nga bwe tumanyi Uganda bwefaanana bamufandinga akole ekyo okuggyako Ssenyonyi kuba ye Ssenyonyi abalemesezza buli kimu akiraba n'ababuuka kuba kati okutambuza omwana yagambye nti kati nti Ssenyonyi akoze bulungi okuba kati paalamenti agituuza bufoofofu etandika kutuula bufo etudde wano edduse ne mu ntebe yaayo
kubanga ine byetayagala kugonjoola byerina okugonjoolera wano kyeva edduka negenda eno ezunga buzunzi etuula bufofofo n'abeggulu bwe babyogera wano ekampala tebituuka egituuka ebintu ensonga tuzimalire wano nedda era nemuddamu yeba ne Allah yatuwa Anita Amongo Nalongo yamutuwanga kirabo kuba tebereza omusimbi ogwo gwakwenze eri kati yawedde parliament kiki ennyo kyebakoleddeyo ekyabadde kyasobola kukolerwa wano abantu bonna baleese bizibu buzibu nga byetaagisa ssente ng'ate ssente ze baliko mu kwonoona oba kitegeera yamutuwanga kiraba abantu abasasula omusolo bakongojja bonna naye bo mu kuzisaasaanya tebazinaamulwa tebesisiwala nakwesisiwala abantu baffe bana bali mu mbeera kati Ssenyonyi yagambye bannange tusaasanya ssente tetujja kugenda kubanga era baweereza ssente abaka bonna naye gwe bagamba nti togenda kuzisasula togenda ziweereza manya tojja kugenda ggulu ssente tozitwala abo batuwonyeza kubanga bye bateeseza ere wawuliddeko ekijulira bantu bazenga buzi ekiri ewange kiri bubi ekiri ewange kiri byonna nge bizibu byetaaga ssente essente etaliiwo bano gye bali mu kusaasaanya bwetugenze ggulu tugenze annange Uganda yekyalina obuzibu bungi nnyo ona yagamba ku kiwandiiko ku Facebook agamba nti Uganda olemwa olemwa twabadde tukyayogera nti ki Uganda kinyuma naye kati Uganda olemwa n'okunyuma tekikyanyuma watoyinza kuddira ssente ezo zonna n'oziwaawo eno parliament nesigala ng'eri awano tudde mukano kati oba balaga luddawa situmanyi ezo ssente zonna oba nagiye mukono tokiwagire kati nkiwagirako ki nga bayonona ssente zaibwe wa musolo kubanga kiki namboozi oba omubaka waayo akiikire nga MP akiikire wamaani ani akiikale nambazi wa municipality akiikire okay kati nti tasobola kuleta biteesebwa mu parliament ebiwulirwa then negundi ave mulima mayoni wa munozi naye ate ali vibrant nnyo omusajja ayogera kakati tudde kukyala byalowoozaako okuteekateeka omukulu lumu Richard lumu mukoddomiwo lumu agamba mbayinayo balumu ewaka agamba nti n'ekifo kya deputy speaker kivemu kugulda luvuganya kati awo nze simanyi kyajustifyinga era kyenkonjengezazaako okugamba nti ebintu byayogera bino byonna bya next parliamentary seats eddako kubanga eno byaggwadda tafuddeyo kale bwe kinajjira naye nga byakireese temutiisatiisa ate ajja kireeta ate yagamba lekera omuvuma mumuvumye yagambye tulekera muvuma ati sinaba kumuvuma kati eno ekyokusooka mukoddomi wange sisobola muvuma wabula nze kyengezaako okugamba nti si yeyandi kati oyo alinga bw'olaba magezi bwe yali ng'atulezeyatugikata kati noono naye era bamuwe ssente eziwera kubanga ekisanja ekijja tayetageddayo magezi yayitamu teyesimba nawo yamanya tajja kukafu teyesimbawo naye bamuwa omulimu mu gavumenti kati ndowooza noono ayagala mulimu nga ne mukama bwe yagenda Uganda olemwa programu yeeyo ensonga ku nsonga kakati ekyo nga tusonga ku nsonga endala bw'agamba nti deputy speaker ave ku ludda luvuganya ekintu ekyo bwe yakyogedde ab'NRM ate ne bazikubamu ezaaka ne bagamba nti ssebo ebyo byoyogera bibyo odde eri mbale mu baganda bano tetunakukyogerako ekyo batengamba nti ono yategeka biruze gundi yakubye mugundi mukyoto engalo ono omusajja Emmanuel Dombo omwogezi w'NRM kati olabye kyekugambye nti kiri ekya Ssenyonyi kyabadde kiva mu bbo kati bwe yaleze kino olaba bakyeganye fedde tunnakyogerako ekitegeeza bamutumye kino olaba kyenkugamba nti kyekyo nti oli baali badde bamutumye kati bina ayongeramu bibye bebamanyi kubanga
ekikulu ffe nze mbuuza simanya awo saawede lumu yabadde ggulu yabadde yakiisiriza ekyo yakisabidde era sipiika namugamba jangu wagenda weetegeke mangu oba opposition bumukwatako oyo lumu opposition era bwe tunaatuuka mubaka wa paalamenti wa democratic party naye ng'ali mu gavumenti nze njagala nkubuula ejuzi bwe baali bagenda okulonda ababaka abakiikirira mu yala naliyo naye siranda bwe yatuuka ku folo y'abamemba ba paalamenti yagira bw'ati yagira bw'ati ab'ekigalo no kubanga olwedde bali mu kintu baali bakola dde mukama nono naye alina okugenda bamemba ba paalamenti ab'ekigalo bali bameka mu paalamenti balinga 5 manyo 3 oba 4 kati bagenda okulonda era yagira bw'ati ekigalo kati abo ba democratic party tebatumalira budde lumu tatumalira budde bakole bye baagala byonna bijja kuyitawo kubanga be bannanyini paalamenti okiraba nga kiyitawo ekintu kino kati nabayo oyo omusajja eyakireese ogambye nti yabadde egulu naye nga lead of opposition yamugambye temugenda kati is not opposition yes kwama aje tibwogeraako nabadde ndaba mubaka Sebuyungala Ibrahim ow'Ekira municipality nga yagamba nti okay tiyawa gamba ekyobutagenda ggulu yali tayagala babalemesa ekgenda naye ate ye talina kgenda kubanga yafunye eddoboozi okuva ewa Ssenyoyi naga sijjagge naye ye mu ngeri singa yaba wandigenze nolwokuba kibaita collective responsibility bantu kati njagala ombuulire ddala tubanga tulonda kati shadow cabinet tusobola okulonda aba democratic party ate babeera mu shadow cabinet bo bali mu cabinet enene eya gavumenti naye ate gundi baamuwa ekifo ani ono Kasana Lutamaguzi si wa DP Lutamaguzi baamuwa ekifo yamuwa ekifo Kyagulanyi yamuwa ekifo kakiiko kale ka public accounts committee naye kati oyo omulaba era embeera ze zonna za Kyagulanyi no waki tumutegeera kati oyinza okusupportinga gundi tulaba nti ali against mawula baye embeera ze zeyatwala ekibiina yakyonoona yakitunda simanyi ate agamba nti nkyaliko kyekisinga okumenya abantu bano bw'obanga oli mu gavumenti osaavinga genda osaavinge ekino ekifo kite no togenda kulya ogenda kukola nekino ekifo kite kati DP lwerituuza president oba DP lwerituuza minister of what minister of justice kati baba batusumbuwa busumbuyi omanyi kati kugamba era bafaanana mukama waabwe Museveni wene Museveni yalemera kuba chairman wa NRA kati tetumanya ddi lwabeera chairman tetumanya ddi lwabeera president wa ggwanga bwe buzibu kati nabano bwe bali alemeddeko kwa president ate minister ate mu government eri yandibadde awabula kati alya nabo kati ndya nabo kakati bana bagamba Ssenyoyi bagamba tasande kubakulembera Ssenyoyi bagende banone kuvu abo banone kuvu